okwewala ebya nantakiika mbuga tyebyembuga biriibwa baganzi mu kusooka ebibi ekibiina kyenaremu ekisinza ababaka bangi mu paalamenti kyali kyakkaanya nti baali bakulonda aba NRM mukaaga ate bawagire n'owa DP n'owa UPC ate baleke omu atalina kibiina naye ayitemu okwewala embeera y'ebitali byetegekere embwa bw'ogikuba omukala esooka kudduka wabula akalulu akalimu obuvuyo obuwerako kagenze okubalibwa ng'owa UPC yali yeesimbyewo Honorable Fred Ebirungono yesaba wandisi w'ekibiina ekyo era ng'aliko mbaka w'ekkole mu paalamenti ng'asuuliddwa nga kyaleetedde abamu okwebuuza obanga ab NRM be baalidde mu UPC olukwe. Mukatundu kafeka naka nzenga bwendaba tukuletedde Fred Ebirunga yanukula ebibuuzo emibuuziddwa Joseph Lukyamuzi ku nsonga zino. NRM yali yateesa nti ino okuyisaamu wa UPC no wa DP niate kwenye akalulu kagenda niate kalimu uwekanya ne na mazima nga tetuli matibu okutegeka okulonda ne ballot papers ngebo ezali amanya tegali alfabetiko kwegamba bintu bingi nyo vyebata kola bulungi oroza ngabwe kwala bikate kujye ekifana nyinga okuwansibwe kubera okwa abantu abangi kila wikandi no okulonda kwa Uganda kuona kuline ebizibu tumanye ndino mukulonda temuli mukufana kuona kituleetera kati okulonda abantu netuleeta gavumenti y'abantu eyabamu n'ensi ya buli omu tekituwa kifaananyi kirungi naye ate gavumenti eyo ate mu kifo ky'okubeera nti nno mukola buli kimu okulaba nti ekyuka ate mwe mwasala okukolagana nayo tufe tukolagana ne buli kibiina ne nupu yatusaba n'empaayo omu MP omu Honorable Odur Jonathan ono Weirute South nga nakola nga shadow minister wa defense bwe bansaba ndino bawe minister government ya NRM nemba wa beti ya mungu na ye yali mukama wamwe ere ekibiina gwe kisinga okwogerako Milton Apollo Obote abakubaawo muloze nkolagana eno yandi bakirizza okubeera nti no mulya mu kimu ne NRM kakati ekyo andi kati sekiriwo taliwo kati fe tulina okukola kyonna ekisoboka okulaba ndino ntino Uganda ekola bulungi nga UPC eri mu government era Uganda ekola bulungi nga UPC ekolagana na government ya Buganda era government eyo nezimba malwaliro nga Kiboga etuzimba malwaliro nga Kiryando ngo Bugiri naye ngeje mwakolaga ne Ssekabaka Muteesa byagwa bubi lwa ku bantu abazungu abateeka mu fitina ongabo bamanya abazungu bateekamu ebigambo balaba kati bayingidde mu nupu bateekamu ebigambo ndino omanyi to supportinga bibina simanyi teba supportinga bibina bya kati batante bajjawo enkolagana okusupportinga ayi kitegeza muli bango okulimba ne mukkiriza ne kati handi kitwayiga kati tetukyaddamu okuliza abazungu kye batugamba kati twagala kolagana ne buli muna Uganda tulabe ntino Uganda eterera nga bwe yali mu myaka gy'enkaaga mu ebiri musubira okudda mu gavumenti onako olumu tulina okukolaga kyonna ekisoboka okudda mu government wakwa Uganda ekola bulungi nga UPC eri mu government okusinzira ku ngeri gye bakuyisizza ouli kikoli mugovu nnyo osuubira we bwa minisita oba obwa RDC baagalira ddala kuliza ekintu ekyo kintu ekyetusse wano mu Uganda nze ndi ssaabawandiisi n'ogenda n'oganda ndizaaga kubeera minisita oli president general mulamba mao ye naye yafuga minisita ye kibiina kye tekyali mu government nga ffe emirundi ebiri ne ssaabawandiisi wa UPC tosobola kugeraageranya ne wa president general wa DP because UPC erina record tuline ebizimbe mbale tuline ebizimbe wa tetuli baapu oyagala gamba no secretary general wa UPC ata singa president general mulambo wa DP ate balina ki balina ki kike balinawo balinawo bagule wali bagule nyumba wali kubali ntuma kale bali ntuma n'olaba Uganda House eriwe singa just ekizimbe kimuchoka singa president yakulonda nga minister wa bara DC okigana ate ekyo kinyamba ki amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supermarketi zonna modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki tvs hlx cc 25 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu uvrage ebanda
timu ya Uganda yompiro gwokubaka ya She Cranes eyongedde okulaga eryanyi mu mizannyo egy'omukwano gyeri mu kuzannya Bungereza nga kakano yakawangula emizannyo ena egy'omuddiringanwa ng'eyoleka nti emazeeko nga muwogo wa gulunva kati nkwate wansi mmere. She Cranes ewangudde weuze emizannyo ebiri, yasoose n'egikuba obugoba 5-6 kwana mu 7 ate n'esembayo okugikuba obugoba 6-8 kwana mu 6. She Cranes era yasoose kuwangula Northern Ireland emizannyo ebiri, nga yasooka n'egikuba obugoba 3-6 ate era n'eddamu n'egikuba obugoba 4-3. Kaakano She Cranes egenda kudda mu kisaawe nga 5 omwezi guno ogw'ekkumi olw'okusatula ssabbiiti eno ezannye ne Bungereza, era egenda kuzannya naye emipiira 3 nga 5 ne nga 8 ne nga 9 omwezi guno ezeeko Scotland nga 10 esembyeyo club eya Loughborough Lightning ya Bungereza nga 12 omwezi guno. She Cranes okuzannya emipiira gino egendera okwetegekera obulungi empaka z'ensi yonna eza Netball World Cup ezigenda okubeera mu South Africa omwaka ogujja 2023. Empaka za Netball World Cup e South Africa zigenda kubaawo okuvanga 28 July okutuuka nga 6 ogw'omunaana omwaka ogujjera. Uganda egenda kukiika mu mpaka zino omulundi ogw'okuna, yasooka mu 1979 neddayo mu 2015 neddamu n'ekiika mu 2018. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennoneza ffe eza wano. Omutaka Mulamba ye mukulu w'abagazi b'olubiri lwa Kabaka bonna, era ye mukuumi wa Kabaka atamuvaako ng'omutaka Mulamba yakwata abantu abeeyitiriza ne batuuka mu bifo mwe batalina kutuuka mu lubiri. Edda bakyala ba Kabaka n'abagalagala n'abantu b'omulubiri bonna abaayagalanga okufulumako ebweru Mulamba ye yabaggulirangawo bwe baabanga bafuluma, ate era n'abaggulirawo okuyingira nga bakomyewo. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 3 omwezi ogw'ekkumi ogwa mukulu kusabitungotungo omwaka ogw'2022. Bwe lwali bwe luti mu 2 gy'emyaka 2022 egyakayita, eyali ssekamwa ow'ekibiina ekya Democratic Party wagaba Anthony Sekweyama yaziikibwa oluvannyuma lw'okufiira mu kabenje ng'atemera mu myaka egy'obukulu 55. Akabenje kano akaaleka bannayuganda abamu nga bakeewuunaganyako kaagwa nsangi kakungube ku luguudo oluva e Kampala okudde Masaka. Anthony wagaba Sekweyama emmotoka ye mwe yali eya Makattu n'etomerwa loole Isuzu. Mu kuziika wagaba Anthony Sekweyama e Buwungu mu disitulikiti ya MPG, Munamagye kano Dr. Warren Kiiza besije kifeefe yayogera ebikankana ekyaleetera abakulu mu magye okumuyita okumukunya songera yali yafulumyawo n'ekiwandiiko mu mwaka ogwali guyise ng'agamba nti gavumenti ye NRM yali yavadda ku mulamwa ogwabatwala mu nsiko era ng'eno yali entandikwa ye entuufu okuva mu gavumenti n'afuuka ow'oludda oluvuganya. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Romani Tiles, amabaati g'oseresa ekizimbe kyo akasolya ne kawangaala ne kirabika nga kya njawulo nnyo. Gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza e Nansana. Abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo, essimu 0702-699-337. Munamagye eyawambye obuyinze Bukina Faso kapiteni Ibrahim Traoli alangiridde nti buli kitongole na buli kisaawe kyonna kyakulembererwa mu mbeera ya kazigizigi, naye nga si wakudda mu byanaale mu ebbuzi okutuga nti lintunuulidde. Kapiteni Ibrahim Traoli gavumenti yagivuunika mu kire ekyakeesa ku lw'omukaaga ng'anenya mujaasi munne koloneeri Paulo Henry Damiba eyavuunika gavumenti ennonde okulemererwa okutereeza ebintu wabula n'ayongera kudibaga bidibage. Pulezidenti omujja ya kapiteni Traoli nga yenna yeekapise mu byambalo by'amagye alabiseeko ku TV y'ensi eyo n'ategeeza nti buli kisaawe kyonna kiddobonkanye ebitagambika, ebyokwerinda ebyenjigiriza eby'enguudo n'ebyobulamu byonna birwadde biyinga byetaaga kuweebwa na kitanda, kale nga teyeetaagawo afuguma nga ataddewo ebiseera eby'akabenje atera abitereeze. Yabadde pulezidenti wa Burkina Faso Lieutenant Colonel Paulo Henry Damiba abombye ensi ye agifulumye ng'ensonda zigamba nti adukidde ku muliraano ettoggo anti bulijjo ekiwotoka tekyala omukalo gw'embogo gugendera mu nkwawa. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Fama gaganyo.
Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi balambise engeri ey'obutonde ey'okulongoosaamu amawuggwe obutakosebwa nnyo mukka gwe tusika okuva mu bidduka mu sigala ssaako n'enfuufu efuumuuka ng'ekisooka kwe kweyoteza okuteeketeeke kwe bagambye nti kutereeza nnyo amawuggwe. Abayivu mu buto abaalyanga amayenje amookye nti bawone ekibabu eky'okukojobanga ku buliri. Ekyokubiri ekigogola amawuggwe bagambye nti kwe kukolola n'otomera bimere wabula n'ebifuluma, n'ekyokusatu kwe kumanya enkozesa ey'ennyindo entuufu n'otemanyiza kufeesa nga bufeesa. Abogiba obwongo bagambye nti okukola dduyiro nakyo kiyamba okulongoosa amawuggwe nga buli omuntu lw'akola dduyiro go ne geereega nga bwe galeegulukuka ng'olwo nno geekolamu omulimu nga geekamulamu ebikyafu n'okubifulumya omubiri amawuggwe ne gaba malamu. Omu ku beenyigidde mu kunoonyereza kuno omumanyi Dr. Debula Weatherspoon agambye nti ekirala ekirongoosa amawuggwe kwe kwettanira okunywa green ti n'ekikomerayo kwe kwettanira okulya enva endiirwa enkenene ebinyeebwa n'ebijanjaalo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Akakiiko ka Paalamenti ya Uganda akalondoola entambuza y'emirimu mu bitongole bya gavumenti akakosase kalagidde nti obukulembeze bwa kampuni ya Uganda ey'ennyonyi eya Uganda Airlines buyiibwe okuviira ddala eri ku ntikko okutuuka wansi emirimu gyonna giddemu girangibwe abantu abalina obukugu n'obuyigirize basabe emirimu gino era bagiweebwe kampuni y'ensi eno bw'ebanga ddala eneetaasibwa okusaanawo kubanga abasinga ku abo abagiddukanya tebasaanidde kugiddukanya. Abantu babiri bafiiridde mu nju ekutte omuliro mu kire kikesezza olwaleero ku kyalo Kaseenene mu ggombolola y'e Bamunaanika mu disitulikiti ey'e Luweero. Abakungu bazaab'enjawulo batandise okweyiwa mu maka g'omuzira wa Buganda. Omukadde Angeli na Nabakooze yafudde ng'asusse emyaka egy'obukulu 10 ng'ono y'omu ku abo abeenyigira mu kukweka n'okutolosa Ssekabaka Edward Muteesa II basajja b'Obote bwe baali nga bamunoonya era nga bamutaddeko n'obutitimbe bw'ensimbi eri ayinza okumuwaayo. Munamagye yawambye obuyinza Bukina Faso Kapiteeni Ibrahimu Traoli alangiridde nti ensi agenda kulemberera mu biseera bya katyabaga mu buli kitongole na buli kisaawe kyonna nti kubanga byonna bibadde byazingama nga byayonooneka ebitagambika nga kitegerekese nti munne gwe yawambye n'amujja mu buyinza Paulo Henri Damiba asobodde okubomba n'afuluma Bukina Faso era ensonda zigamba nti addukidde ku muliraane Togo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladi ey'obujjajja.